Mangi ku malwaliro ga gavumenti tegalina bikozesebwa omuli eddagala, emifaliso nga n'agamu tegalina mazzi, nga embeera eno eviiriddeko n'abalwadde mu bitundu ebimu okugadduka. Embeera eno yewaliriza gavumenti okutandika kaweefube w'okuzza amalwaliro gano ku mutindo ng'etandise n'okugula mifaliso. Eddwaliro ly'Entungamo lye lisoose okuganyulwa mu kaweefube ono nga lifunye emifaliso 200 nga gino gikwasiddwa abakulembeze ba disitulikiti eno nga bano basiimye bya nsusso enteekateeka eno. Ba MPs bona bakarwana amashiija bafayo munonga kugira ngu sente zibeho ba recruiting namwe nahindi kugambira tuyina abashaho abarikubaasa kushemeza omuntu yarwara omu irwaro kitwariyo nangwa nikirenyo mwaze bakitwe bangira ngu tebine anesthetist. Ensimbi zino zaweebwayo Minisitule y'Ebyensimbi oluvannyuma lwa lipoota eyakolebwa akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku by'obulamu oluvannyuma lw'okutalaaga amalwaliro agatali gamu mu ggwanga ne gazuula nti amalwaliro agawerako tegalina bikozesebwa ng'emifaliso era gyavunda dda. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku kutereka eddagala ekya National Medical Stores kye kiweereddwa obuvunaanyizibwa obw'okugaba emifaliso gino. Omwogezi w'ekitongole kino Dan Kimosho agamba nti kibakakatako okugabira amalwaliro ebikozesebwa so si ddagala lyokka. Gavumenti erina enteekateeka ey'okufunirayo amalwaliro gaayo gonna ebitanda gye bujja kuba ebisinga biwedde ku mpagala.